Tuli ku lifestyle kutusinzira, mwebale nyo okubanga mtu kubirira. Nze waso Emmanuel, mugamba mutya buli omu oli. Mwebale kuwanga na bitiwa, no kubira yo. Buza kumunu, msini kile kamese jo mbuze ndi, karantini ojilava, ekuise etia. Yes, abamu karantini jemulimu, well and good, omu kama yeba ziweli abo, abali mu karantini nguinamu ne kubiokulia. Geza ako ya meko ya takolachi, atalina. Wate kile kisabulu njinyo. Uliyo msesati zimamuli, bambi gabanya akone muna katono. Neweba, kilo ya kaungemu, alisiko mweko kakuta. Nebo olimu omulu ligumu, omuntu ya lima nyanti, his or her neighbor. Echo tuchigeze, kuhugeza, manje tuina finana least try. Kale, Father Chibi, ono eyegulire erinnya kukusabira omugenzi Moses Radio mumu chukira yoyo bago yo Father Chibi ono yakwatidwa police AMPG chamkwasiza kumenya mateka ga government agagobe nkungana nga munkungana muno mwe mwali okugana okusabisa kwonna mugwanga lyonna nebirala bye mumanyi mabala bichi katika toto kusabisa eneno ye wiki yokubiri mu byafayo bya Uganda nga ntunula nga ntegera nga abantu bagenda ku church. This is the second week era nokwa lero kubade kukolebwa via TVs radios ne wala nemi kutebya jiba kozesa Father Chibi ono nga yakulira ekigo ekya St Joseph's Parish MPG kaniza jali jakwa sakanyiza mini uje ono yaliriddwa police oluvannyuma lw'okusangibwa nga gatharinze abantu bali mu kusaba. Naye oluvannyuma ne bamuta kuba munnange mufaada ne bamuta naye ng'agguddwako omusango gw'okudifyinga emitendera gavumenti gy'ebitaddewo okuyamba bannansi baayo. Bwati Father Chibi kye kyamutuuseeko. Naye oluvannyuma yateereddwa, of which it was a bad image. Kino kiba kyefaananizaako nga bulabe kyayiga. Kino kibi omuntu eyeekolera erinnya mu kugamba abantu nti mukolere obulambo bwammwe ate yakalambo ke abadde akakoledde bubi. Father Chibi though baakutadde naye tekyabadde kifaananyi kirungi kye bakoze ekyokubanga wagabalizo osabise at any all cost okusinziira ku Herbert Niwagaba nga yakulira police AMPG district yabadde amukutte ne banne to make sure nti bamukangavula naye oluvannyuma ndoza niyewozaako polisi nemuta ne polisi yakoze kirungi omuta naye tugezeeko okwongera okubeera obuvunaanyizibwa ekimala abantu abaholdinga posts ekyo nkizaako ettofaali lyange abaholdinga posts abalina following emabega bammwe mugezeeko okubeera ekizampo oba ekyokulabirako eri abantu bammwe mupasinga on message entuufu eyambe eggwanga okugenda maaso so se tuzamabega namu abali kumikuta abawakanya ekintu kino pande ekintu kino kyaddala muleme kukirabira awo mutyo mutyo mukirabenga firimu mabe olujuma ono mamaya kirabanga firimu bamafia bafuse bamafia tubeerewo bane buno obulamu tebabuzakiramu singa abantu bali tebafa e Italy oba e France oba ewa mwaligambye naye if people are dying nga ne Kenya omuntu yafudde mulamba ku myaka nkaga mukaaga then eno si nsonga yakubalaata ensonga tukukugazaawo ensi teba yakubalaata. So let's try to respect what the government is telling us. Dulina laba minister na banja balangire nenga bagana kawa maziga nga they don't know what to do. So tugezeeko nnyo following echo Father Chibi echo che wakoze police kubanga yakute nemala nekuta kale tekirabika bulungi mu committee Father Chibi wa form namba kubanga bakulidde kulonsonga ngazino